Kama mulungi ekiseera kyonna amanya gange nze Phina abasinga mu Phina Masanyalaze ebisinga banyinaze babyogedde kumwe abali wano tewali atawulirangako kayimba ka Grace nani ne Aizonti ebisale tebabyogedde ku 10 bwowulira akayimba Laira omuyimbi afunako 1.8 government etwala 50%. Twatandise olutalo manyi luzibu. Musicians, I'm here for you. Oba ndi bwomu oba sina muntu, I'm here for you. Twatandise olutalo government by the end of this year twagala kiche mugamba ku meza. Telecom companies twagala kutula namwe. Tukyagala kuteesa. Twabawadde percentage twagala 60%. 60% nange ngene mu studio ze nange ndi muyimbi nduddewo nesifunangako wadde 10 ate kati Grace yandifunye nesifunangako abayimbi oba wuli akikukakatako wuma esitukiddemu Uganda Musicians Association bulijjo mugamba tuli disorganized kati tubagamba tetukyetaaga bagamba nti tuli organized namwe leero mutulabye tuli ddoboozi eryo kyonna tuli beetegefu okukyenganga twasookedde ku copyright law nakutereeza kifaananyi kya muyimbi okuva n'olwaleero buli muyimbi abeera mu umma kyo kitiibwa kino kyalina okufuna abayimbi tubeere ddoboozi limu abantu ababadde bagamba mbu tuli disorganized kikome olwaleero ekyo tukikooye kuba tuli organized tulina leadership tulina eddoboozi limu aba gavumenti ababadde beefuula tebatuwulira ba aggregators mutuwulira ate mubimanyi mujja bimanya kuba kati tuli ddoboozi limu twafunye meeting ey'okubiri tulinda yakusatu akakiiko kyekagala kiba kyetagisa kukubeera mu maaso ga mukulu wa ggwanga tujja beera tukooye abatuwogerera mu maaso ge this is a message to the president bangi abatuwogerera tuli bayimbi. If it means you meeting the musicians, meet us. We know how to talk for ourselves. We need to cooperate. Tukoyeba buloka mu mulimu gwaffe. Tuyimuseeyo nga ffe abayimbi. Abaana ba Grace essaawa eno bandibadde tebasonderwa na ssente. Nga ssente ze ziflowinga ng'amazzi kuba alina hit. She has a hit. Abantu bayimba oluyimba lumu n'asigala ng'ali bulungi. Ratifa mwemutuita abanaku. We are moving poor billionaires. Bazadde baffe tulema n'okubalabirira because we don't have money. Batuteekamu ssente because music is expensive. Omuzadde bwakuteekamu ssente kitegeeza naye asuubira ensula okuzza. Abazadde batuteekamu tuzze. Tetuzza ate n'obeera nga gw'okubira maama nnyamba. Abayimbi bwe tutaategeere kino tujja kufa tuli baavu tuveemu kino nti alina hit talina hit fena tulumwa ekitundu kimu tulumwa omulundi gumu ono kansa atutuse kugumba tumukooyi so tusaba yenna ba aggregators UCC baani bonna tubadde nga tubamitinga naye nga beefuula abatatutegeera ate gavumenti tugisaba ebintu omuli services eza entertainment muteekeeyo abaana abamanyi entertainment abayimbi basoma. If it is URA ebintu okubeera nti nebikwasaganyizibwa ne entertainment muteke mu office omuntu amanyi industry temututekeramu ba technocrats. We need practitioners in those offices. Abantu basoma ebitabo byabwe. From today onwards fenga uma tusituse ddoboozi limu mutwegatteko ne tunaaba basatu tujja kutuuka gye tulaga for God and my country together we can. Yesu, Yesu, oli mwana gwa ndiga. Yesu, omusaayi gunnaziza. Era nebaza omulokozi. Tukutendereza Yesu, Yesu, oli mwana gwa ndiga. Yesu, omusaayi gunnaziza. Era nebaza omulokozi. Tayo tukutendereza Yesu, Yesu, oli mwana gwa ndiga.
waffe wumula mirembe tunasisinkana tukwatira ekifo sigala ng'oyimba tendereza omutonzi weewaawo amiina weraba weraba otambule mirembe twesi weraba